Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso na gyegattako. Onaku olwaleero waliwo munnaffe yambuuzizza n'ombuuza nti oluwaanyi luba luyamba ki ku muntu oyo abeera afudde. Kakati omuntu yenna w'abeera afudde, omuntu oyo n'asalawo n'agamba nti nze njagala banziike mu buwangwa, ebiseera ebisinga ojja kulaba omuti ogwo gwe bayita oluwaanyi oba omulamula, ojja kulaba nnyo nga gumusemberedde oba nga gumutambulirako oba nga bagumutaddeko ku ssanduuku waggulu. Kati oyo gwe walabye omuyimbi nga bamuziika, bamuziise mu nziika eyo gye tuyita ey'obuwangwa oba ey'ekiddugavu entuufu eyaffe. Bwetyo bw'ebeera, ky'ova olaba nti omuti ogwo gwe bayita omulamula gwabadde gumutambulirako nnyo oba babadde bagumuteekako waggulu ku keesi. Omuti ogwo mulungi nnyo era ne babeera bamuziika babeera balina okugusimba ne bagumuliraanya. Kwegamba ku malalo ge balina okusimbawo omuti ogwo gwe bayita oluwaanyi. Omuntu oyo gw'abeera basimbyeko oluwaanyi olwo ku malalo ge, ebiseera ebisinga bwe mubeera mwetaaga emizimu gy'abo abaafa oba omuzimu gwe, omuzimu gwe guba gujja kuvaayo mu bwangu. Ebiseera ebisinga omuntu oyo gw'abeera basimbyeko oluwaanyi olwo omuzimu gwe guvaayo mu bwangu. Kwegamba muba mulina emikolo gye mugenda okukola nga mwetaaga omuzimu ogwo, kwegamba gwanguwa okukwata ku mutwe gw'omuntu. Ensonga ezo za buwangwa, kyo njagala mbabuulire, naye nga kirungi nnyo okuziika mu buwangwa. Ekyo mbabuulira, bwe mubeera mukoze omukolo ogwo nga mwetaaga n'abantu abo, singa mutandika okubayita ne mubeera nga mubayita babeere nga bakwata ku mitwe gy'abalamu, omuntu oyo gwe basimbyeko oluwaanyi kwegamba ayanguwa, omuzimu gwe gwanguwa okukwata ku muntu oyo omulamu. Naye ate era neri nga bamaze omuziika era omuti ogwo ojja kugulaba nga bagusimba okumuliraana. Bwe kityo bwe kiri. Kampa WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwe bali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Mbeere bulungi, mweraba.